gugwako nga twakava Emisiri n'angamba nzijukira kalulu ekintu kino mwami Matayo yakyogera era n'agamba erinnya tajja kulyogera nti waliwo omugagga ali wano namulabye nga mpozi olabayo bbulu oba olabayo green. Waliyo president agenda okufa naye agenda kufa mu nfa ya kyewono. Buno bwe bubonero bw'eddogo kwotegerera nti ekintawanya ddogo. Ireko mu jaketi yange no kasitanja mbala mumanya nti kati ebbugu mulitandise. Nkweyanziza nnyo mukwano gwange nga bulijjo atambula naffe. Webala okutulindiriranga ne tusobola okubanga lwakiri tujja gy'oli okubaka ensonga zetulannamya osobola okubanga bw'oti omanya ensi. Yenze Kalule Suleimani nga bulijjo Matayo Tuno Mujuni naye amaze okubanga abukadde tubeko bwe tusharinga naawe abijjamu ekyokuyiga obijjemu naawe agenda okubanga bw'oti obako kyotwala Mukama Katonda akuyambe obiringa weegasa nakyo. Ensi eno olumu tugirabira bwe tusula tugirabira bwe tukolera naye nnene nnyo kati okugitegeera obulungi ebigiri munda akikwetaagisa okuba nti owaayo obudde manya nti waliwo ensi eri emabega w'ekyo kyolaba nga kino kyolaba mukwano gwange kyakungulu nnyo naye waliwo ensi eri mu kizikiza gy'otoyinaako maaso okulaba bamatayo ababeera n'eriiso eryokusatu be basobola okubanga balingiza ne balaba ekiriyo oluvannyuma ne bajja ne basobola okubanga bategeeza nti Kalule bino byebiriwo nno ne bino mubyetegekere ne bino mubyetegekere era ebbanga libadde ddene ng'alina waneeno lwakiri obulanzi bw'abadde akola abamu ne mulowooza nti byakusaaga era nga bulijjo abamu ne bagamba oyo mulalu n'ebifaananako ng'ebyo naye ffe abamu abadde babigoberera ebbanga ddene tuzze twongera okubanga lwakiri tubirabako n'agaffe kino omugagga yakyogera nga kimaze okubanga kituukawo kamusabasooka ababuuzeko tusobole okubanga tutandikira awo. Mali mutya kansobere muli bulungi amanya Matayo Tuno Mujuni ow'ekagadi nga bulijjo era nyongero bajukiza nti nga 22 ogwokusatu tugende mulambuleko ku bwakabaka bwewaffe mulabe Abamerika babagamba nti bagita land of opportunity kati muje mulabe ku yewaffe mulabe mugibagaining neya America land of opportunity nga tugira bakagadi tulambule tulabe ku nsi ey'enjawulo erimu ka oxygen akatali mu muka gwa tear gas mutali mivu bagiyita batya mutali myala gya KCCA ka oxygen akwobulamu. Nina kyensinze ekirala okubanga neesunga okulabako wangambako wano nti feeno tugobagana n'aba KCCA n'ebikoze bitya ate ozimbi bubi ate simanya tozimbidde ku mutindo n'oŋŋamba nti enzimba yeekagadde eyawukana era senga ova ku mulamwa abasajja basobola n'okugimenya ennyumba era bw'ova ku mulamwa ekizimbe baba bakimenya eri ewaffe ffe tukolera mu federo yadde president tanarangirira owekagadde naye ffe tutambulira mu bitiibwa by'Abanyoro culture n'okwerespectinga n'okukola ekintu nga kiri straight kubanga ffe tetukola ng'eno nti gadibe nga liye nti eri ewaffe bwe balonda meeya aba meeya ng'aze kutereeza si kukolerera nsawo ye oba baana be ekitali wano kubanga ng'ekiri wano ffe eri ewaffe bye tebiriiyo era bino bye babalonda abameeya n'otula mu ofiisi nalabyeko ka vidiyo awo abalonzi nga bagamba emupinti ddayo ewammwe toddanga okasobole tukulonda totuukangako wano kati waakajja ffe ewaffe n'emyezi 2 kasi tokola ebitategereka oba wagifulumya edda nekyendowooza ekireetera ekiwana ewaffe ekissa Abaganda tuyina kingi wuliriza nti twaggulawo ne twaniriza buli omu kati mmwe bwe tulonda mu bifo ebyobuvunaanyizibwa temutukolera na mwoyo guli kati ate ewammwe ne weesanga ekagati nti abalyo be buddala enzaalwa ey'ekitundu ekyo Abanyoro abawedde emirimu bakolera kyabwe kati ne tukolonze Matayo Tuno Mujuni oli mu Buganda mbugwe meeya tolina kyogenda kukolera Baganda mutulimba era wano ojja kukola gadibengale eryogende mukole bulungi ebyammwe Saabaganda katukirize nti ffe twakola ensobi
olw'ekisa kyaffe ekirutiiriikako password ya Karule atambulire mu kisa gwe lwaki Karule gwe toja ne weesimbawo oba olina wano mu Buganda oba olina ekisa era 231 ojja kwesimbawo naye bw'oba olina ekisa Muganda muno tasobola kuwa kalongoze kwesimbawo era yagenda okunafuya oyo Karule tanakyamanyi tajasobola so amalira nga akufisiza bw'atyo nakyo nsobola okukinyonnyola ku kiva gw'oyita muganda munnaffe si muganda munnange lwa nsonga bwe twaggulira bwe tuti ne tuleeta batuno mu Juni tuno mu Juni n'atuuka okuba nga awasa Namutebi kati omwana Namutebi gwazadde ffe tulowooza muganda kumba alimu omusaayi ogwabali abanyuunyunsa ab'ekagadi kati gwe n'omuyita omuganda nti olaba n'omuganda tamuwadde kalu kumbe si muganda abalungi abalinaffe nsaba tukkiriziganye abantu bange bano balindiridde okubaako ebategeera omuntu omu atuuka okuba nga akubira akasimu alina mu Australia oli atera okuba nga mbulira ku mbeera y'obudde n'ambulira abantu abafa nga bafa bbugumu abafiira mu mataba n'ebiringa ebyo waliwo okufa okwabaddeku wano mu Uganda okw'omugagga omu n'anzijukiza vidiyo emu gye twakola naawe mu mwezi awo gwali gwa 10 nga guggwako nga twakava e Misiri n'aŋŋamba nzijukira Karule ekintu kino mwami Matayo yakyogera era n'agamba erinnya tajja kulyogera nti waliwo omugagga ali wano namulabye nga mpozi olabayo bbulu oba olabayo green gotulaba ebayo bbulu sookoleki waliwo atannafa oba yoyo gwe wali olabye anje nabagamba nti omugagga omugwira asinga sente wano mu Uganda so ebintu ebimu bw'otunuulira kati ebitambula abantu kyemanyi nti nze nabadde waliwo gundi gye nakoze ne mbagamba bwe nti vidiyo zetuze nga tukola abasobola bazidownloading babeere nga banootinga kimu ku kimu buli we kirituukanga nga mutiikinga kino yakiranga ne kino yakisuubiza era ne Trump munaatera otiikinga so ebintu ebimu tubyogera naye olw'okuba nti mbeerako buli dakiika ebipya ebiba bigwawo mikwano gyaffe nga Matayo bwakibagambye nange nja kibasaba nti vidiyo zino buli vidiyo gye muwuliramu obulanzi nga mwami Matayo abagambe nti kino mukirinde vidiyo ezo mubeere nazo ekyamazima ekibeerawo nti buli lunaku Matayo abaako byalaba buli lunaku abaako byalaba kubanga n'ensi buli kadde eyongera kutambula ng'egenda mu maaso kati olumu tajja kuddamu ebyo nti abayi gwe nabagamba mu Gw'ekkumi ndaba wano anaatera okugenda so kiki eriffe okubanga buli kadde tuba tutiikinga kino yakitusuubiza naye kya Trump agambye nti anaatera simanyi kubanga abantu abamu amaanyi gabaggwamu abagananga nti Matayo kano kino kyamulidde no ekyo tekindya nze bwe ndaba ekintu nga bwe nkiraba bwe kiba kati Trump emabega eri we twasookera okwogera ku Trump yasooka naawona ndowooza Katonda n'amuwayo chance era naawona amasasi naye yali wakufa so kati ekyo kibanga bubonero ng'embeera eriwo nti ebintu amataba gali eri mu Amerika biri eno biri eri kati abantu baddugavu mujala okengera mu bazungu mugambe ewaffe tebisobola bannange ebintu bijja tuuka era abaagala okufuna awantu awalungi mwetaaga okubanga mubukinga obudde nga bukyali naye amatembi buli we bijja biba bitondawo ng'obubonero kati mu kutondawo obubonero byebimu ku bintu ebijja n'owulira nti kwegamba mu bulamu bw'omuntu nti Karule obadde ogenda linnya mmotoka kyovera nze nagaa nti empewo si ze zino nti zisiraanya obadde ogenda linnya mmotoka oluusi n'ogaana n'owulira nti abagirinnye bafudde ewaffe tugamba nti omuntu bw'abeera n'essente ng'akakadde ne bakamubbako oba embuzi n'efa oba enkoko kati ffe tulinawo enzikiriza emu egamba nti oba oli awo gwe wandifudde ekisolo ne kifaamu oba omwana ye yandifudde era abamu bagula ebisolo n'atakigula nti ngenda kikola mu ssente wabala kubeerawo okukuumirawo nga sadaaka nti ekibi ekyandikuta omwana kikwate ekisolo ensonga lwaki abantu abasinga obungi mu byalo tabulawo nkoko waka
tabulawo ki nga bwolaba nti ffe abaddugavu edda compound zaffe zonna twabeerangamu n'emiyembe twabeerangamu n'amapaapaali ng'omwana tabulwa waka kyakulya naye kati amaka bagazimba gaba ga miliyoni 9 temuli muti gwa muyembe wonna tujjuzawo pavers njereere temuli mu kafulutu kati enjala bw'eneekuluma ogendawo ojja kulya paver ndowooza bwe kiri kubanga kati woogulira amaka n'oteekawo paakingi ya motoka nga tosobola kuteekawo miti ng'esatu enejja emiyembe okitegeera kati abantu bakopa nnyo abazungu nekisukka era nze ennyonyi ezimu sigenda tuka ngenda kubanga nzireka nga zigwa engeri abantu gye bafolowingamu abazungu batobe n'ebizibu byabwe kati engeri gye bagamba nti omuzungu engeri gye baleeteramu yesu ne bamukkiririzaamu kati bwe kibanga kijja kibatwalire ddala nina risaaki ze nabadde nkola naye risaaki eno yasinze okumala amaanyi nentuka ekiseera neŋŋamba nti abaddugavu beetaaga kusooka ne bobalekamu ne batuuka ku stage esembayo natunulidde ebintu bya mirundi 3 wabula ekyokusatu kyamaze amaanyi ate ebintu babikola ne babibalaga ne mu maaso gammwe naye temulina kye mwogera nti abanywa ebiva mu factory gula ensuwayo fumba wali amazzi nabadde nkola research nga ngezaako okwetegereza abakyala lwaki eddaffe baatuzaalanga nga tweddiririŋŋaana ku myaka 3 naye saawa ya leero osanga omukazi akozesa akaweka akaziyiza olubuto naye buli mwaka asobola okufuna olubuto buli mwaka naye sayansi aliwo ali bwati ffe bamaama baffe bwe balwaranga oba naafunanga olubuto yamalanga eri mu byalo ffe twamalanga n'emyaka 2 nga talidde ku kisiiki eddagala liri bakozesanga ery'okukamula ery'emiti naye wano ne bofunamu katono nnyo nga omusuwa gwekanze ogulirawo empeke ezo zirimu enjaga ekutu enafu y'emisuwa egy'omunda egiyambako okusapoti kati bw'ofuna olubuto emisuwa giri egyandibadde gyereega okusapootinga giba gyekwata ng'olukuba nga bw'oluleega osiba ekintu kati ate eri enjaga buli wolwalako katono ng'oyongerayo enjaga emisuwa gyongera okunafu okutuka kati ova olaba nti osanga omukazi nga takyasobola nakwesapootinga kuzaala basala musale bali baabeeranga n'ebintu bye banywanga ng'ali lubuto n'agenda mu nnimiro naye owaleero n'okumugamba nti jawali n'akadomoro ka liita 5 ng'ali lubuto okatuuse mu nnyumbayo oba omusi human rights evaayo atulugunya omukyala biki human rights mugendeko ewaffe mulaba abakyala balima nga balina mbuto bino bye mwekoza ebyo bye muteekamu abaana mwana n'akulanga tatuukangako na mu kyalo abaana ewaffe omwana yayiganga okutambula waliwo n'ettaka omwana lyanuuna nga limuleetera okukaluba omugongo ng'atandika okutuula naye wano babawa ba ice cream kati nze ne bamba wakutta omuntu wano tekineetaagisa kintu kinene just nsobola okukozesa kemiko ezimuli mu musaayi kemiko ezimuli mu musaayi kiba kimmala kakati kankubuuzemu katono nnyo nga tunaba kugenda wala nnyo olina ke wannyonnyolako emabegakaawo kwezo chemicals eziba zituli mu musaayi nga bw'ozoogerako kopa ono olina bwe wakyogerako n'olaga nti asobola okutuyambako mu ngeri y'okutebenkezaamu emibiri gyaffe ezimu kwezo chemicals ne ziba nga zikendeeramuko anti era ensonga lwaki tumuleeta naye abantu abatamutegeera abawoza oyo sitaani mbuye yayingirwamu eddiini oyo sitaani oyo ara tamukkiriza yesu yamugaana abasiru omuwarabu yena osanga nga ajjudde juwero za kopa ne gorodi lwaki ye temumugamba nti yayambadde sitaani olw'okuba entegeera yammwe entono ekinneewunyisa wali ogwogamba akakomunga kano akakopa n'agamba ka sitaani kale ate wamala n'omulaga essaawa eya kopa n'agamba nti eyo teyina buzibu naye nga byombi kopa olw'okuba nti kano kali mu foomu efaananako n'abasamize maybe waliwo abasamize bukumukumu balinawo abasamize toboogeranga omusamize ye muntu yandibadde ng'omuntu ali waggulu nnyo nga boga kitaffe mu katonda omusamize ye kitaffe mu katonda kubanga bali batambulira ku nature kati yo omuzungu bwe yajja n'araba empisa zaffe n'araba enneeyisa kati awo we yasinziira okutukubira n'agamba omuntu ye n'omucwezi kikolimo naye nga olowooza waliwo omuseze yali asinza omuzungu
nze n'ebintu bye nabadde neetegerezaamu naddala awo ku baana abo bye mbadde ngamba abasawo nagundi waliwo omukyala gwe nabadde noonyerezaako bwe nawulidde bino ebya Trump ne Ramaphosa we South Africa ng'agoba abazungu nzikiriza kano konkajje mu ddiiro kopa wamuwaali n'olwekyo mufune ono kyabadde akugamba kyekyo abazungu bwe bajja wano okutulwanyisa ekituufu baakalubirizibwamuko at a certain time batya bazuula nga omufirika ono alimu amaanyi agali invisible ge batategeera bulungi kijja kitya bagenda okulaba nga amaanyi gaali eno mu ebyo Mukama Katonda bye yatuwa ne basala okuba nti balwanyisa amaanyi ag'omufirika n'olwekyo olumu wabawo ebintu bitwetaaga okudda ku nnono ono kopa taliimu kintu kyonna bamusima ne bamuteeka mu foomu gye tuba twagadde n'osobola okuba nga bwotyo ban'ekikomo ng'omuwarabu waba nakyo ng'abazungu wabeera nakyo n'oyambala essaawa eno n'ekigendererwa newankubadde nti eri mu kasente kanene mu kooti kasinga kugana amasaawa ge mugula aga bulijjo naye n'omanya nti lwakiri otaddemu akasente okubanga ofuna obulamu n'ofuna nate empeta ezifaananako ng'eno Mwai Matayo ze yakasembayo okubanga aleeta watuukira okukiŋŋamba nti kalule kati naawe yambala ku mpeta eno gye nkuwadde aba n'ensonga bw'aŋŋamba nti kati yambala kweno essaawa era aba n'ensonga kale teekamu akasente ako osobole okubanga naawe obeera omu kwabifuna osobola okugamba nti kale nzireka mbeere nga nfuna akakoma akalinga kano ojja kalaba nno mu kkale ya black ogambe nti kati ate oyo abeera atya kukopa nedda zino kkale ezimu kuziteeka buteesi kungulu ngeri ya buzaabuza oyambala ekintu nga kifaanana bwakyo naye nga ekikulu kiri muli munda mukwano gwange mwe bakiteeka okaggula n'osobola okubanga bw'otyo mukwano gwange oddamu n'okambala Mwai Matayo yatuleetedde ejjo ly'abalamu awo nate erimu abakyala necklace gy'ogenda okubanga oteeka mu bulago bwo naye nga totaddemu jasi kunyumisa bunyumisa nakulabika bulungi eri kikalule teekamu ekintu ekigenda okubanga kitaasa bulamu bwo ekyo kikuyambe ku ntambula y'omusaayi ogubadde gwesibaasiba ababadde babeera n'abaana simanyi olulubuto ate mwana yeekiisa ate omwana simanyi abadde atya Mungu agenda kuyisizako ono kopa gw'ogenda okubanga bw'oti mukwano gwange oyambala ebintu bisobole okubanga bannange bidda mu nteeko ono yenna gwe twogerako njagala mbategeeze nti bika bya kopa bukuma okusinziira ku ssente z'olina Mungu nga bw'abeera kusobosezza n'ogamba wayi nange leka nsibe ku buno obwababedde so yenna kopa ono mikwano gyaffe waali bulungi ddala tulina ne buno bwe tusiba obusibi ku mukono ate ne buli bwe tusiba mukwano gwange ku magulu naddala mu abakyala bafuna embuto ne muzimbazimba ebigere ebyo mugagga yatukakasa bulungi nga kikola tulina empeta zaffe waliwo ziri empeta zetuwangadde nazo okumala ebbanga ze mumanyi ebika ebifaananako nga bino nno byonna obisanga ku Matayo Foundation bikoleddwa ku lwammwe Matayo buli lwalaba nti abantu bammanjaki nti mutukole lwakiri empeta yategeeza bali bannannyini kubanga babituwundira mu kopa ne babeera nga babireeta ezo empeta weeziri so ne bino ebikasofa ebyakajja bino kyekino kyolaba mukwano gwange kyennina Matayo Foundation ojja tusanga ekasubi bw'otuuka ku bitaala waliwo Kimera Road lyekkuba erikkirira okugenda e Makerere waliwo ekizimbe ekizimbibwa naye ekiddako kibayita Princess Complex awo wennyini we tuli ku mwaliro gwa 2 room eri S04 ojja kuba ng'ofuna products zino zeeteekemu tusobole okuba nga tuwona endwadde n'ebizibu bingi abatatwagaliza bangi abalugu bangi ate mu bannabyabufuzi mbagamba mugenda ne mwekwasakwasa ebintu bingi naye nga tonnaba nagenda simanya ludda jangu ofune kopo onoobe naye otuukeko mu balonzi nga tebagenda kugobaganya twakokowa ABCD naye ng'olina kopawo amaanyi agamulimu siddogo Mungu yasinga okugategeera nkyali ne Mwai Matayo wano ng'akyagezeo okuba nga atunnyonnyola ku nsinga bwefaanana olunaku olwaleero kati nayo nga mbalaga akantu kano abasinga bwemwetegerezanga mu Indonesia, Thailand, China, Bangkok bakatunda bw'ogenda mu ddwaliro lyonna gano ag'ekizungu basooka kuguza kano ate ko bakatunda $9.5 mwaga amalwaliro gaabwe era abasinga baganoonyerezeeko banoonyereze ku kano kakopa mu malwaliro ga East Asia eyo bakatunda meka kano ne mu ggwanga lya Japan buno yebuli babutunda bbeeyi atikati almost millioni nga 3 ezawano n'okusoma so ekirungi nti tuli mu Africa fe tulina mukisa munene nti buva wali eri basima olaba ne bakaleeta buvayo ate ani agenda okuddamu buleta ne tufuna ku ssente entono
buzibu bwazze nti olutalo gye luli kyova olaba nti waliwo nakati ababwetaaga nga tebulabika kituva tubakubiriza nti mwandibadde mwebeereramu ng'obudde bukyali osobole okuba nti ofuna kopo ono ng'akyaliwo. Mwematayo twabaddeko ne ku nsonga y'ennyonyi n'embeera y'obudde nane mukwano gwange omu ali Kenya eyo ayagala kgendako Rwanda omukulu mumbuulizeeko ennyonyi n'ebeera seefu simanyi bwe watukubire ku kifaananyi wano mu Afirika oba naffe oba ffe tuyinza okuba nga tukyali seefu mukko naye obadde otugamba ekyennyonyi ate era nga tuziraba obwengula buli butya obwengula ripooti gye nva okufuna tinerere Kayunga eyo wali ennyonyi gye yatagalidde waggulu mu bbanga Kayunga wano mu Uganda yatagaliddeko mu bwengula kakati nagundi gye njagala okukola nina experiment gye ndiko njagala kugezesa gravity ndabe kubanga nibagala okukola Elon Musk ekyamwawudde ne Donald Trump baali balina Donald Trump yabadde ayagala growth target zirizo tuze nga twogera kati Elon Musk n'alaba nga kijja kukostinga ebyobugaga bye byonna okuzimba gundi eyo bazirina naye tebalina code ate code munaye mukikwatagana ne code ebyo ngezaako okwetegereza gravity okugijjawo ndi mu experience ya njagala kugezesa gravity ndabe njagala kugezesa ndabe nga ennyonyi esobola okutuuka mu bwengula ne wabawo pressure kati pressure eyo oba oliawo waliwo ekigenda okunyambirako nagambye abantu nti footage ebigambo Trump byayogere by'okugoba abantu mumutereke bu video mujja kunzijukizaamu oluvannyuma lw'emyaka 15 muŋŋambe nti Trump omujjukira baabano balaajana ate nga yatugoba dda 2025 so mumuterekere footage oyo ajja kunyamba kinene ajja kumwetaaga so nze nina experiment zenimu nene ddala njagala kusooka kukyankalanyamuko ku gravity space okulaba kiki ekiddako naye test wenjagala ozikolera bwe nsinzira wano osobola ogikolera nga mu Nairobi nga mu Nairobi oba mu Djibouti asinzidde wano kwaba bwe ngikolera wano abantu bayinza n'okwabika obwongo pressure y'amaanyi obwongo so njagala kikolerako yewala naye nga kumpi n'ennyanja so bwe nabadde ngezaako okutunulira Elon Musk kye yali ayagala okukola ne Trump bo baagala bakikole nga bomu ejja nebanga boolaba zino bomu ezitulika neyabyamatu n'owulira nga tokyategeera kati nabo bwe baagala okuzimba mu kibomu ekyo tukikube Uganda pressure yonna ebeerewo nga tebakyasika oxygen bulungi kati bwe nalaba ekyo Elon Musk alina kodi zayagala naye tasobola zifuna ebyafaayo alina gawuni alina papyrus zagezaako okusoma naye talinayo omuvunuzi asobola ozimusomera ate omuvunuzi ne bwazifuna ziri kodi zirina time yazo mwe zitambulira sizakumantaalirako bayinza zikola obubi ne zibafuukira ekizibu so byebimu bye nali ngezaako okutunuulira kati mu kubiraba nzijangwa ntuuka mu South Africa enkayana ezabaddeyo zijangwa ku mukyala nga mu myaka gya 1700 kyovera nze nagamba nti abazungu sibaagala omuntu ayinza okuddawo naga lwaki toyagala abazungu bakola ki banga myaka gya 1700 nga giri wakati awo aba Europe Omungereza yasooka okugenda mu South Africa nga aba Portugal n'abagundi abalaba nabawa South Africa nga tebanaki baatuuka ne batandika okutondawo embeera eyo y'okuwamba lwakuba nti abalala babasinza amaanyi kati waliwo famire emu yali ya taata omu ne maama ng'alina omwana omu omuwala baali bamuyita Sarah Batman Sarah oyo actually nabadde mwogerako awo emabega juzi omwana oyo bazadde be baabata bonna naye omwana olwokuba nti yali yakula nga munene nga muwanvu nga muwala nga bano abaraaro nga giant bagenda akola mu maka g'omuzungu omuzungu atandika omukozesa nga ekyokuzanyisa nga amuleeta mu bantu biki kati olwatuuka ekiseera nga Bungereza evaayo mu 1700 ng'omwana abaali bamutute nga bamuteeka mu keegi z'ebisoro nga bamutwala mu Bungereza omukyala oyo gwe njogerako Sarah Batman ye mukyala kyasinze okutulugunyizibwa ku nsi kuno ku mulembe gw'abazungu oba mu busosoze ate ye mukyala mu byafaayo by'ensi eno eyali aluddewo okuziikibwa
omukyalo we bamutwala bamutuse e Bungereza 1700 ne batandika nga okumukolamu oli yamuleeta nga namufuula circus ng'asolooza abantu n'abajja mu ssente ne bakola show ne bamuleeta omukyala yali mwana muto bamutwala nga alina emyaka nga 18 naye nga yakulanga munene bali abazulu ab'edda bamwambulanga engoyi ne bamugamba nti tandika okuzanya ne bamuteeka mu nkima abantu nga bajja bamulambula nga bamwebakako abagagga bamusalako obugalo bamukolako tesiti ng'abeera mu bantu ng'ali bukunya kati abamu abazungu abaaliwo ne queen eyaliwo mu biseera ne bagamba omwana oyo mumuleke kati kooti ne bamutwala mu kooti kati olwokuba yali tamanyi luzungu ono omuzungu gwe baali bawaabidde n'agamba nti ye yakkiriza akola amwagala kati bwe bamubuuza nga tabitegeera oli kooti nesalawo omuzungu nemugamba nti gwe sigala ng'omukozesa naye tomwambula omusajja nasigala ng'akola kyekimu kati bwe bayagala omukwata bamumugyeko bamuteeke muzungu bwe abantu bwe baba bamulambulira muzo eza gavumenti omukyalo oyo abangereza basooka mukolako tesiti ne bano abasizi b'ebifaananyi abaki kati ne wabaawo ono bwe baali baagala omumugyako n'amuguza profesa okuva France kati profesa oyo olwamutuse France ate nayo nebashonge endala nga bwokubawa nekivulu n'ogenda ate Nairobi nekisukka olwatuka e France ne batandika omusomako bamusuza mu bisoro baleeta amazika amanene nga bagamuteekako abasajja nga bamukolerako testi ya buli kika abasawo ba France mwaka gwa 1700 omwana olwatuka yalwala obulwadde bwa monkeypox n'afa olwafa nga bamuteeka mu zoo mugundi mu museum nga basooka bamugyamu obwongo bamusalako ebitundu by'ekyama bamugyamu amagulu obugere nga babisomesa abantu era ne tesiti zino ezaki ez'okukebera oba okukola research ku bwongo bw'omuntu wezaaviira bamujyangako bino ebyokusikekinga omuntu n'omuteeka nga wali n'omubajjamu esikeeki ezo ezedda mwe byava France yatuukayo n'abonaabonera ddala bamutulugunyanga nga bamukuba kirona misana nga bwagaanira zibamba okumusiibya njala olumu bamulumyanga enjala nga baagala nga bakwatanga bukeegi katugeze bazimbye ng'olwo oluki ne bagamba nti kati omuzungu bw'aba ayitawo nga bamulumya enjala nga baagala akoge asobole okuyita mu lujo n'amalanga wiiki namba nga talidde olwamalanga obulwadde bumugweza ngeri gye yasulanga mu nkima yatuuka n'afa mu kufa ne bamugyamu obwongo ne bamusalasala ne bamuteeka mu museum n'abeera okuva mu mwaka gwa 1779 mu 1945 ne wabaawo abangereza bagenda ne babbayo akawanga ke ng'abantu batandise omulambula e France mu kubba akawanga abafransi ne babangwira ne bakabajjako kati bwe bakabajjako ne bakazaayo eri abaali bakabbe baali bagamba nti omungereza yasooka omujja eno mu South Africa kati bali ne babagaana kati Nelson Mandela bwe yali asibiddwa mu mwaka gwa 2000 nadraftingira wano nga bamusibye mu biseera mujire emyaka gya 8 wonna kati mwaka gwa 2000 ne badraftinga empapula ne basaba ne bagamba waliwo no president onobo Jacob Zuma ne badraftinga ebipapula ne bagamba tusaba omuntu waffe mumuze era bamujjayo mu France ne bamukomeza mu mwaka gwa 2002 ne bamuziikaawo oyo Sarah bamuyita Sarah Batman balaga ebifaananyi by'oyo mukyala kati bwe bamutuusiza bamuzisa 2 bagenza omuziika nga wakayita emyaka nga 25 kasookedde afa naye omuzungu ze ekyamuntamya buli kintu kyayogera kingiropadi tobisanga mu Bayibuli abo abatulugunyanga abaddugavu nze ekintu kisinga okunuma kiri ekyo kyova banze abawarabu ne byebakkiririzamu byonna bafuka balabe bange omuntu tagenze nti agenze kuyeekera agenze kunoonya ekikumi omutulugunyiza kati olwo bwanajjanga mulabewo nga muli mu lutalo singa atirisiti ogamba nti bano abaana be batulugunya oba abazungu abantu be battanga kati omuzungu eyaleeta eddiini mu myaka gya 1800
abajulizi wano ne bamufiiririra bo mu kujja okutunyumiza Yesu okutunyumiza simanyi arawamu baali abantu be battanga baali tebamanyi nti Yesu asobola nti kibi mu myaka egyo ebibi tebyaliwo okutta omuddugavu nga si kibi oba naffe bwe tutta omuzungu kati bwe nkola revenge ku America Katonda kitegeeza tandenya kubanga ati bw'oŋŋamba nti eddiini yatandika Yesu yajja before 12 okuvanga gumu 2 katuli 25 n'oŋŋamba nti mwali temunarokoka abazungu kimara okutegeera nti omuddugavu naye muntu ne mutandika okutta abantu abaali tebalina misango ewa Katonda mwali temukimanyi nti ekyo kibi abarokole mu bembuuza naddala mu baabuji nga basiba bagamba mu kitwale byebiki banenze buli wentunulira omuzungu bampula njagala mutuge butusi kati nga tonna mutuga nsaba tukezigemu ematayo programu tunatera ogimaliriza akabanga kabadde kanene ng'otulabula ku bibamba ebijja mu maaso musisajja embuyaga ejja amataba gajja naddala amataba n'ebirala ebibambulira bino nga tebigenda tuleka kyekimu mu nsi ze tuwangaaliramu era n'otuwa ekitiiso nti e Bulaaya tuuka mu Amerika Abamerika ate abo bo bagenda kifiiringa nnyo naye natugamba ne wano mu Africa kijja n'otuwa n'ekyokulabirako wano Masaka Road bitundu by'eruka ya gavumenti etandika okuteekateekayo ekkuba eddala eryo essaawa yonna lijja kugwamu amataba gajja watuwa amagezi n'otugamba kalule temwesibira mu kibuga yokka mufuneeko ebitundu ewalala gye muggula nga bwe giwunya wano ojja kgendako eyo n'okubiriza bannyinaze ne baganda bange bali mu mawanga ag'ebunaayira muwangaalire Bulaaya era munyumirwe obulamu naye ng'oyina lwakiri kye weekoleddeko e Uganda nti bwe giwunya oyina wootandikira. waliyo pulezidenti agenda okufa naye agenda kufa mu nfa ya kyewuunyo buno bwe bubonero bw'eddogo kwotegeerera nti ekintawanya ddogo ireko mu jaketi yange no kasita njambala mumanya nti kati ebbugumu litandise